Kale oli ku Uganda lifestyle wobele nyo kubango tugoberera nze wa Emmanuel tuli ku kungo bagirako omugenzi Pastor Augustine Yiga yeah zizentule ko anonyi myeko nabamu kubakozi banaffe yeah betukoze ko nabo kumale banga our good friends anga ye mchala gomanya oburunji omchala wanamu atulira nkwaniriza CEO CEO waji Owashana na mpozi, CEO washana na Bitter Bedroom yes. Product. Nisanyi sokula ba Emma. Nani nisanyi sokusanga na mbiru. Mwe wale kuja, netuna kuwalida wamumu kufa kwa mzei wafe, Musumba Augustine Yiga. Mwe atusonyi wakerele nyinji konga womanyi wanu waliwo charge, na yetu gende mbela yeyo, tumusibu la tunyo. Oriota. Ha, sibu lunji na kamu. Echo chifuna. Sibu lunji na kamu. Na yemu kama, jatu kumia mpola mpola. Emiaka juna jenda vide media? Yes. Kulira ku ABS TV. Echi kumye consistency yoni Pastor Yiga. Pastor Yiga, echi kumye yava mu boss ono daddy. Yes. Ngabo manyi nti omwana tayo kana na kitawe. Pastor Yiga kuba wenna mulaba paka kati daddy. Okay. Teri na nsonga jensobola kuwa lwachi ova ku daddy yensonga lwachi kufandoza kwe kutwawukanyiza. Kufako kwe kutwawukanyiza. Yes, because he's been more than a boss. Okay. Yes. Tuwafukira daddy wo, chitekeza wako ede birunji bingi. Birunji chibi wenzo kukira kumwa. Echimu kubiyo choga, sito achira bida. Echisingo bukulu. Emma, omanyi. Esawa zondi mu interview yo, kuma wanda bida kutibi ya Pastor Yiga. Echisinga, ampade platform. Okay. Abantu mu Amerika, bamanyi. Buli omu, worldwide. Okay. Ra ABS television, ya Pastor Yiga. Echisingo bukulu. How creative has been this guy? Very creative. Munsi muno mu Uganda simanye bweru kuba sijendi naye mu Uganda teri amusinga creativity. He's a very creative guy. Very creative. Okulaba nti ABS television. Si TV erudewo naye nga mu television etano nga ekwata mu ekifo. That is a lot of work and creativity. So he's been a very creative guy and everyone knows that. Yes. Era tufiridwa ko omuntu simanye na wachogera naye ensi bogera binje negativity abamu naye ekyamazima tufiridwa omuntu owo omugaso ngakwe akulide mikono gyo musumba yes obulokolo bumanyi nnyo bowulira omulyo iwe myoyo nga mulokole senior pastor na senyonga nayogera ebigambo ebine ku mugenzi obulira otya oyo senyonga sina byamanyi byengenda kwogera wadde n'ekimu wabula bwabanga ddala ye musumba nga bwagamba Chemanyi Bible ya ino kubanga ajimanyi. Bible ya gamba tosaliranga muntu musango. Mukama Katonda yeye sigaliza. Bali tateka, yeye sigaliza eteko ba permission. Esalira omuntu musango. Nze sola kila kumachia kusalira musango. Na yeye, where does he get the audacity? Okusalira omuntu musango. Yo waye, pasta senyonga mutu ukirivu nyo. Tasobyanga ko, tutandiko kujayo date. Oshitegera. Kagama na ye, anyways, ete sunga saka la zigenda nyo, na ye mukama Katonda. Omanyoro chibaita from the horse's mouth. Yes. Aba singa babida bida bali. Yes. Aba ntonzo babu urilako obusungu. Senyonga wabada ina kupasta Yiga. Banga li obada bide. Banga. Chibada nga chiko sama amiga. Chibada nga chiko affectinga direct. Chitufu nyo. Na ye ensongezi mwezo za kanisa. Atenze ndi munyo mu television kati ebyaba awula n'ensonga zawezo sizimanyi nnyo kuba sibadde nnyo mu kanisa ndi nnyo mu TV kati ensonga za TV zensinga okumanya okay. Yes kicho lifate wera bidde nga Namubiru mviriddwako mukama wange okay. Abadde asinga mviriddwako muntu mentoring ankuzizza andaza abantu buli kimu ampadde buli kirungi ky'omanyi ku nsi okay. Tuviriddwako Tetumanyi mutusabire busabizi naye kaseera ke tuyitamu kazimu nnyo. Yes. Oyo mukyala bamuyita Namubiru. Yeah, one of my best friends. Actually nkwagala. Really? Nga tokindaga, kyogera ne tokindaga. Ompitako di out. You never call me out. One time we shall go. Okay, y'omu ku bakyala aludde ng'akola ne Pastor Yiga. Byawekedde mbyulidde sibiddamu. Mukyali wa Emmanuel kyagenda maaso. Kandi obanfuneyo kumulala abeeko byatugamba ku Katonda. Okay, oli ku lifestyle, nze wa Emmanuel, tuchagena maso n'okubanga tujukira obulamu bwa Pastor Yiga. Nebyazaleka, legacy n'ajakoleredde,
na buli kimu kyataddewo ngeza okubanga nyumyako ne ba staff members. Salamu aleikum. Waalaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatu. Okay. Ono njogera ne pista 2 ebiyita ekiro evening zone n'ebisigadde byonna nga wemanyi CEO. Pista 2 creams. Kye ntegedde ku byamiyiga yabalekera okuyiga okukola. Nyona amaanyi. Bangi mukoze kampani ezammwe. Oh, nze ekizigo nkitabudde. Okay. So okibabulira bwe kikola before you go to phone anything else. Ekizigo ekyerusa kikuleka ku nacho kala ekijanja bamugaba pimples, black spots. Buli kyomanyi ekikwata ku skin ekyo bakinkwase bakindekere. Anyway, tutandikidde wenyine. Okay. Oyo mutege ni therapist to pista 2. Ni myaka nyona gye nkulabidde. ABS TV kuona. Consistency of marriage n'okubeerawo ne mwamiga. Natandika 2015. Okay. Akukkirizaamu ati era kukkirizaamu ddi? Ola nkukola naye. Olugendo lwali luwanvu ate era sijja kugamba nti ye abadde CEO yeah. Ne nasangawo alinga PD nze ye yampa omulimu. Okay. Bwe natukira ku mwami oyo yangamba genda akwasaganya ebintu bya programs ye mukyalo oyo bamuyita Madam Anne. Sawa zina mukyalo oyo yali ku perspective. Okay. Nakikwasaganya omukyala sijja kubirya nnyo biwanvu nnyo ne tuyitamu ka interview na ngamba bwe mba njagala okumanya nti osobola program y'okwata ku bayimbi. Interview njikuweredde genda ku Ebonyeza eri ku Freedom City. Okay. Bwe nagenda ku Freedom City ate nga njagaza basita bokka. Nalina okunoonya Banabasi. Okay. Nalina okunoonya basaloni abobuulira abaamanyi. Yes, mbamuleetere yali interview yange. Okay. Era nenkituukiriza ne mbaleeta. Okay. Bwe yamaliriza n'angamba eno tomala Eagles eri mu town ko Brigato. New Eagles. Nayo njagala. Njagala Geoffrey aba abaamanyi. Era nabo nenkituukiriza nenzireeta omukyala nampa omulimu. Okay. Nentandika okukola 2015 Pasta Yiga kye nali musuubiramu ate si kye nasanga. Okay. Nali manyi musajja ntiisa nnyo ayisa bubi alina omutima mubi kyokka namusanga nga muzadde. Okay. Pasta Yiga emyaka gyandezeeko mu butuufu akira omuntu oba bw'olinako b'oluganda abadde muzadde. Okay. Era twali tutuuka mu 2016 nengenda nenfukamira nemusaba nemugamba taata wange yafa my dad Yusuf Sewada awumule mirembe Kamengo nemugamba munnange taata wange yafa nensaba onzaale ngandaba mu butuufu asobola okundeera okutuuka ku taata wange. Exactly. Bambi yeekanga nnyo ndowooza nga tannafuna nnyo babimusaba. Ne mugamba tontya kyensabye ka kituukirize. N'angamba kale nkuzadde olw'okuva olwo kyova olaba afudde akozesa nnyo erinnya lya Dota. Ampita Dota kiva nti abantu abasinga bansanze nga ne bangamba o ekyejo ngenda kuddamu kikolera wa. Abadde akola ebintu bingi nnyo nga bw'otuuka mu situation mbutuufu nga ne weewa weetaaga 200,000. Akugamba nedda tokaaba ne 200,000 weegiri. Okay. Pasta Yiga bannaye bwe tumutottola tasobola kugwayo ensi kyebadde twalina mu Pasta Yiga abali mu nju ffe tusobola okutegeera n'abangi abali eyo ebweru abasobola omutottola kyali bangi kozi Pasta Yiga ye muntu abadde asanga omuyimbi ng'ali mu situago yakola vidiyo nga yeetaaga just 10,000,000 n'amugamba zinone ku Sande. Yoyo Pasta Yiga nga tabala nti alina kyagenda okufunako wabula ng'akikulekera. Kyekyo kye mmanyi ku musajja Yiga muyigiddeko ebintu bingi anzadde ng'omwana ankuzizza anjigiriza okukola era taata wange musabira omukisa Mungu amusonyiwe byonna byasobezza ku nsi era ne musuubiza nze muwolawo Pista 2 ngenda tukiza kye yangamba kozi yankwatako one day n'ansabira n'angamba kankusabira omukisa ogenda kuba mukazi ow'amaanyi. Ogenda kola nze okimanyi nti Pasta Yiga yasitula Pista 2 cream n'angamba egenda kuba y'amaanyi naye ng'atenze endaba eri nothing. Yes, n'angamba gwe towekkiririzaamu nze Yiga natandikira ku zero. Okay. Kati gwe lwaki olaba oli nothing ne mugamba okikakasa muzeeyi n'akola n'embeera ow'amaanyi naye wafiiridde mu wiiki ng'emu ng'alwadde yangamba mwana wange jangu wano nenfukamira wansi nangamba okimanyi nti Pista 2 cream y'amaanyi ne mugamba etya nangamba eyo yonna yonna abantu bayogera so kati ye muntu abadde akupushinga kugamba kola era tutandika tutya okukola ffe twali tulina ekyekyo nga tumanyi TV twamala era nga tumanyi tuli ba presenta abaakabi era nga tugamba tukole ki n'atutuuza n'atugamba TV tesobola sanyusa famire yammwe era tesobola bakusa mufuneeko ku other business side business ne munnaye wenna situkira ku macya n'angamba gwe wasoma bikinga tonnaba kuyingira bino byamawulire ne mugamba
skin nazisoma mzeyi lwakwanti capital ngabomanyi nensoma n'ebintu bya fashions nangamba kati kwate ebyo ne bobo otandikidde ku nusu bitaano nentambula era nezigula boutique kyesijja mwera bira yantuma olugoye nangamba nsaba nsabira olwo olugoye lubeera omukisa mu boutique yo era sijja kyerabira bizinensi yange yagisabira omukisa nga ngitandika kyolifa kyerabidde ekimu ku byo kyosembayo ng'omuntu ogadi mutuufu kino amidisibira bimukoze emyaka etaano plus kimu kyosobola mwerabirako kyesitasobola kwerabira ema abaana bakoze mu mawulire tebaba nominatingangako nze banominatinga mu RTV Awards mu categories isatu categories meka mu Yanga TV Talent program yange gye nasookerako nga nsaba wano ebiyita ekire y'abakyakaze then ne batuleeta ne mu bakyala abakoze naye mu byonna ekintu kye sitasobola kwerabira I thought ndi wakabi ndi serebu ne mugamba kati kusere n'antambudde ntana ngamba linnya taxi ngato genda kwa wali you don't have a car. Get a boda. Utambula ogende ku Serena. Chester genda mwerabira. Kone muga mzeyi oyogedde ki? Na muga mzeyi ogambye nkole ki? Era kye nakola Chester ajja kwerabira nayina abanyambaza mu biseera ebyo. Nagenda ne mbasaba engoye ziri simple nga zisobola okupamba na boda. Muna ne ngenda mu Serena. Bwe natuuka ne bagaba awards mu categories satu. Sina mu award gye bampa. Nakaba. Nakaba paka wa pasta iga wabulu ngambo badde chi bayekanga nenga tajukira yali no red sanyu nga fetu wangu de ka gundi TVS nze ngeyo ABS yo bajiwadde kati nga muwala weta wangu de nakaba zali neche jo banne ye nakaba nangamba tula okay nangamba okimanya oli wa manyi kwega musajja baddazaamu amaanyi oba akukiina oba akulimba nemugana emuzeyi ndi wamaanyi kinga banyimye awadi nangamba bameka abakozemu mawulire nga bamazemu n'emyaka kkumi nga tagiina wadde kkoota exactly so kati kyekyo kyesitagenda mwerabirako nti ye muntu abadde akugamba fe twafuukako batupushingako ntubeera abaakabi waliwo unaku biransi ngaayita we nakola akazanya akakapashoni ngambira ndi w'amaanyi nene mugamba muzeyi abantu bandabisa bangamba pisa tuwuyo kyokka mwana ndi ku booda nangamba hehe olina ku booda ojja linnya taxi kwegamba ye muntu abadde takukkirizisa leka kweteekamu malala kyobona nti pasita Yiga abantu abamumanyi abamubeera ku lusegere babadde basobola omusanga ng'akutte plastic anywa caayi he doesn't care kitiibwa kyayina ye muntu abadde free omuntu abadde awo ayiza okumukumu nasooka agamba n'agamba sheno ya entertainment bwetulamu omukyala n'omukyala munne ne bakyusa engoye ha eyeetunda obwongo bwe bubadde buddukira ku speed era singa mu nsi tufuna bana emuve ku bitabo ekitabo kisobola okudisappointinga omusajja oyo abadde teyasoma exactly era simanyi nti tusobola okumurepressi nga ntugamba ono yateereddewo ne mu byonna sobola kumalayo bintu pasitayiga byakoze mwenensi nja kusembyo kimu ekintu ekyokwataka nga pasita ekyavudde wasenyoma baira omusajja oyo nze mbadde simumanyi nnyo mbadde simumanyi naye nawe owulira kilasi gyali mukala ate P5 ayogere n'aba yunivasity musumba taata wange abadde wa yunivasity naye anyway mu byonna bayiba egamba tosaliranga muntu munno omusango katonda yekka yalina osala omusango naye omusumba oyo atulaze nti ajja ginze taata waffe waffe mufu awumule mirembe amuleke mukama ali waggulu yamanyi ebibi Augustine Yiga byakoze ate ye yamanyi oba yamusonyiye dda kozife ng'abaana tusaba essaala netusaba mukama sonyiwa taata waffe ebibi tubikola kati emma teweewalanga mu nsi muno n'ogamba oli mutuukirivu wano okuva lwe watandise okunkolako interview nasobezza dda ewa katonda emirundi n'emirundi so kati omusajja oyo ye mutuukirivu yesu ajja ajinze taata waffe era taata waffe yamuvumye bintu bingi nnyo naye nze sijja kugamba musajja oyo nti oba oliwo oti oli mubi nze nsabye katonda ali waggulu alamula omusajja wa P5 yes oyo ye P3 ensonga muzuulidde
bona amogera ko birungi byerere because he has been a father. Lifestyle tushagenda maso n'okujukira the life of Pastor Yiga Augustine wano wenyine ku Revival Church ngangeza kubanga nyumyako n'abaana ababadde bawalabe bakoze nabe ebbanga eriwerako nga gwendi naye ye wana nonnule emboosera ya ABS TV at the same time launch our show ku Radio Simba omuwali yasooka okukola ku TV ya ABS nga mudugavu. Wanje. Njagala utandikira. How was the experience? Ngagwe muduga balika ko lambe. Nali old man out. Okay. Yeah. Abakugama nga bakulangira nga biki? Buddugavu. Buddugavu ne mwenyini bo yavu banga. Okay. Yeah. Wati abola abiru bakulya ku TV boka. Just omuntu omwele bo kituna tunulamu. Banyumira nyo camera. Kitegera te ABS wetwatandikira twaite tuina facilities zimala ya era obola baabitaba babipangisa nga tu recordinga nga musoka okujjano ne mumala olina kulamba nga mu recordinga nova ngo recording za show nga musanvu ezigenda okurunninga throughout the week. Yeah. Then obiting boti aberuwo nabaliwo ofuna show simanyi bwe kyali naye twaina by then omukyanga amuyita Madam Anne yagamba nga musomo omwana yonna kye mulabamu. Nina chemulaba muya. That is how I came in. Pastor Yiga, atuka to kuluza kusmaile na ganti yesinga. Because nungi na wojira. Yesinga yange. Hey. Okay. Carol. One word you can talk about Pastor Yiga. Pastor Yiga. Pastor Yiga si omuntu gwe okwogera ke ekigambo ekimu. Because ye muntu bangambe ye muntu owenjawulo. Of all the people I've met kunsi kuno, Pastor Yiga wanjawulo. Pastor Yiga abadde muntu afayo. Pastor Yiga abadde muntu nga bw'abayagala abayagala ebyaddala. Abadde muntu kwegamba nga sibe bano ba boss liyo bategeera abo nti kwematira. Pastor Yiga nga misajja ali down to earth. Omuntu aliyo kyatasobola kukkiriza. Pastor Yiga nga kyaliako kyemulyako. Pastor Yiga muntu abagamba mugende mugule wali eri emmere y'13 n'agireeta ne mugireeta nga tagenda nti oba mugende kutuke nti oba mugende kuki okitegeera ate naye n'alya ye muntu gw'osanga nga alina ekyokulya kye kyalya n'akwata n'akikuwa ye muntu gwe musanga nga baba gw'obakozesa ebintu bye kati kangeze ng'ebikopo ng'essowaani wabula baba akavaawo n'akuyita n'agamba kwata okitegeera. So Pastor Yiga abadde muntu wanjawulo nnyo nti omuntu aliyo kyatasobola kukkiriza era kyatasobola tegeera because omuntu oba tomusemberedde oba tosobola mumanya okitegeera. Pastor Yiga talina kyatatukoze talina kyatatukoleredde bwe ziba bizinensi ngezo ideas ngera kutera munagamba kati Carol bw'ogenda kukola bw'oti ne bw'oti konsepti y'okukyusa engoye yagirowooza akati konsepti y'okukyusa engoye rekodi mwagiteekawo ya Pastor Yiga ye muntu alowooza ku ngeri gy'otasobola na kukkiriza ye muntu asobola tunulira natunulira station zizo nanagamba kweno station kyekitaliiko ogenda okudda enkeera ng'alina programu endala era bw'otunulira ABS ne line up yaayo nti programu zisinga ku ABS ku TV endala tezibaddengako ya ziri unique era TV zendala ezina programu zefaananyiza nga eza ABS bazikopa ku ABS. Yeah. Amidista absence ye creativity ene sigalawo eja sigalawo eja sigalawo kubanga otunya ABS kati sawa zeri mu edipact buli wamu waliwo program buli wamu edipact so eja sigalawo. Okay. Yeah. Tuyanza nyo. Thank you. Okay. Oye mchala Carol Embosera atuli ku lifestyle